Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni atongozza okusomesa abaana ebikwata ku mibiri gyabwe mu kye bayise Sexuality Education ng'agitongolezza ku ssomero lya Kampala Parents ku mukolo ogwetabiddwako abayizi b'amasomero, abako ba Paalamenti n'ababaka bamawanga ag'enjawulo. Tugamba nti no sexuality kwe omwana okukula nga yeetegedde omubiri gwe n'eddi bw'akozesa ebiyungo bye. Asobola okumanya nti nno bwe mba nfunye ebbeere omuntu w'akwatako. Minisita Museveni mukwogera kw'agambye nti enkola eno yakuyamba abayizi okumanya ebifa ku nkula yaabwe n'obutamala geetaba mu bikolo bya mukwano abakyali bato. Agamba nti abaana bateekeddwa okusomesebwa enkola eno kuba oluusi bamanyi okubyezuulira naddala nga bakozesa emikutu mugatta bantu ku mitimbagano ne ku TV nga nabwe kityo beetaaga okulungamizibwa. Ani minisita w'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jess Muyinga asiimye gavumenti okuleeta enteekateeka eno kuba yakuyamba abayizi nga bakyali mu masomero. Ye ssentebe w'akabondo k'ababaka ba Buganda mu Paalamenti Johnson Myanja Ssenyonga ategeeza nti kino kigendereddwamu kusomesa baana bikolo byakwegadanga naye okubasomesa embeera zaabwe eza bulijjo ezibatuukako nga bakula. Abaana bwe tabafuba kubawumbawumba ate bo beezuulira ebintu ekivaamu ne bawaba. Nolwekyo tulowooza nti buvunaanyizibwa bw'abasomesa, abazadde, komyunite yonna. Tugenda kubiteeka mu byesomesebwa ba National Culture and Development Center okulanga mu syllabus oba curriculum y'eggwanga ebintu bino ebikulu, empisa ennungi abaana ze basaanidde okukuliramu abawala n'abalenzi okusobola okuba ab'obuvunaanyizibwa nga bakuze. Era kyo kijja tuyamba naddala abaana ba Uganda babeere nga beekuuma nga bukimu bakikola bulungi. Weewaayo nno n'omanyi omugaso gwe batuwadde kye batugambye kijja tuyamba okusoma. Robert Musanje yakusakidde gwe mu Kulabukedde TV.